mbi. Munange Ssenga. Nenda mwami. Mwami kankubulire. Ssenga. Bwe mubanga mumaze okutetenkanya, nga ate ky'okoze kirungi, bwe mwongerawo obuyumba, ekifo ne kitabeererawo. Munange. Ekifo ne omanyi ekifo lwe kibeererawo, kitandika okulabisa. Ngata ina buvunanji kitandika okusikiriza abalala tiyo no wano tayagala wo tiyo no nga okwefunirawo ate esyamazima ne muwalawo mwamutendeka bulungi muwalawo mukozi kubanga awagidde nnyo kyoya nange namukiriza nga bakole akole nze zasimuina kuziwona kugamba akola omanyi abakyala basiba bakola sente basenteye Eba sente yitagala mulala kula ki ajisa mchala naye omchala mwalawo buli sente lwajikula aleta ngobajikoze ne tuchitetenkanya kati ateteri kya bulabe mugwanga mulochiziza gwanga lefe mavega ekiriganyo kula kulana nga mwami kugana mchala kukola abachala beba teke tubaleke bakole beba jo kuzimba abami beba zimba abana kuba abami mwafuka banagamba temuchagambo ako ovunanzibwa mwabusula abalenzi abavubuka bagenze mubiyaga yaga abana bawala beba kola naye kakati omukusaja nagano mbukuba bana mukwana bomuleka wakati bamkwanirawo otegede Mwango mwanyinti dalo mkazi omwagala mbuli chibu mutambulira wamu neche chokuloza ndino banampa techijana ate mukulakulana okulakulana chikuru senga olabaze nyumba zituzimbe zikubimwe zineza maduka zikubimwe nkaka santi emitundu nkaka kuchikumi mwalau ya stadeko mwebale ubogula kino nakula chili nemukola mpola mwebale nnyo mwebalire ddala kati atera singa mufuna ko ogumu jona ne mutajipangisha nemufuna ko omuzigo ogumu atirisi ne muteka mwe duka ngalya mwe ngalya mwe bosikayo wano ngane eri osikayo kulapo mnaife byafe bya kulima kulima musana ne gwocha janjalo ne bifa kasuli nafa lwaze na apimo musala kumutsanga wakati awo yena na yaka na gwao bugwi n'ekatisenga etakankala je banange nze okulima nkuloza ne mali biruzi ne bintambula noli makasoli obayika ngeyo noteka mwesente zige nokuvamu nokakuwa bweziti atendo ka kyekizibu kyetulina okugenda okumaliriza kati ogenda n'omugula eddagala kubaka kati buli kimu kyafuka kyakufuyira eddagala n'olifuyira abapakasi ne bakola ki ne bakola ki ne bagira ne batema zonna sente n'olabirira n'omuntu uliko bikungula n'ofuna bwe buti omulimi tebamubalirira kyokka kakati fe abakazi ate ne tuteekako mu abasajja naye bannange kamuviire agira akola byayagala kati ebintu tebife nnyo Ssenga abapakasi nga obalaba bakola omuntu baleka abagamba tikulabaoti abapakasi bwe bakola nga tikuli abalaliza bakola byebaagala kati ennimiro zigenda kufa olyango bye mu maka ge nangamba tangula odde ewammwe genda nviira maama ninda nteme butemi ninda nteme butemi konze rekooti nyinaabange gye nsobola okugenda obulamu bwagalwa basajja mwafuuka bazibu nva mu maka gange konze kubyake ejo ye munange simanyi no ayina kasiwako mu ttama nkugambe ntya ku myaka egyo omuntu oba olina kuba kuba ne muno nemulaba mbe mukaddi wa nange kwe kutambula mu muviire naye tofaayo Ssenga ejja kubeera ffenna ejja kubaawo obeere wano wakati ate kikuba enkikwe ojja n'obeefuna obuzibu ngaobwo nokaba kisa kati yatugamba lwaki teyakola bw'ati kati naba okirabukire n'ojja nga bukyali tewali buzibu neyanziza mwami munange ejja kuba ffenna wano muwalawo wuuyo akola nange enkola ekitegeeza kijja kubasobola okutambuza bulungi awaka sina buzibu mwami bala abaana ebajja okuyambakako okulaga kati noba oba ebintu n'obiteeka mugundi muwalabadde ŋŋamba ojja kusula mukino ekisenge mukisenge kino ekibadde ekyanabuona omwana omukozi ajja kufuluma ye ebweru tekima tete gwe muntu mukulu kuba nga tofuluma ebweru ajja kusula mukino ekisenge omwana yagenda okufuluma kale maama Eradde muwala osula otya maama yebale bali batya halo
Kale. Balunji. Muna ina temu walao naka anjako. Ate kati ya kufana nye na dane mukati. Ya kufana nye muafana kanyene mudane mukati. Mama akasimu akako. Kamala mwaka ukakwata. Lala norishanga banzisi. Mama hana. Senga wanjise. Kulika yu muna. Mbulunji nye kusivete nye. Tuafunye domu genye muna. Namukubide. Senga. Namukubide muna. Ya kiuseda muna. Na hindi waze minimu java. Mama hana. Omwana yu wa mugambi bambi ajire atiketeke mutekateke sengi cho bambi musengese senga banga maze pambe ayana kuumula ko na hindi waze minimu java jiba simu tibabira kumpi na sose kukuba gata kwa nimba nene mirako era singana bade wakuta nali bade mfude nali bade mfude no mutiko wongo chibavude mungamba ibo kubira muko obaba liwaka kati kwe kukube iyo awo nze yange ebera kumpi wano emba ku lusegere era iyo yavuze bugumu nuko ata yange no chekola sisa muna kalika vuga ente mira ku mbidi nebo banga ndi we ninge chukubira tokota mutokosi ngama e wali wakulo nyo to baba lebo gana munange ne te kuletia nekeza mama Eh, but then I'm. It's actually more than what I should have made. Eh, it made a jack with a daily way, sing at the music. Ah, sing again, again. Ah, sing again, sing again. So again, so I just won. Auntie is a Gambia again. He's a great one. Sing. No, I'm not. But what the folk here? But then I took a bank of six one. But then I'm going to go to the other. Oh, one, Mary. Mama,